Nga bwe nakusuubiza mu party yaffe 1 bubu n'obuntu obutonotono 10 obutebenkeza omutima gw'omukyalo omufumbo songa tekugula na sente. Akasonka number 1 okumwebuuzaako wamu n'okumuwuliriza. Omukyala yenna omufumbo ayagala nnyo okumwebuuzaako n'akuwa ku magezi n'akuwa ku ndowooza ye wamu n'okumuwuliriza. Akasonga number 2 okumuteresanga ebintu byo ebyenkizo. Abakyala kibasanyusa nnyo okubaako ebintu byo by'olaba nti byankizo by'omuteresa katugeze nga akasente, bank cards oba oliawo n'ebiwandiiko ebirala. Akasonga number 3 okumutwalirangayo akantu nga kakenga ye. Wadde katono katya naye ng'okatwalidde ye. Oba kaakulya oba kantu kakalu kiri eri ggwe. Ensonga namba 4 okumuwangayo ku kasente nga takakusabye naye nga kake tekaliiko terms and conditions. Ensonga namba 5 okumukubiranga ku ssimu naddala ng'agenzeeko awantu katugeze ku mikolo okufiirwa oba akyaddeko waabwe. Baagala nnyo okubakubira omukyala n'atambula n'akomawo nga tomukubidde ku ssimu butuufu kimujjako. Waya. Ensonga namba 6 okumufissizangawo akadde n'ozannyako naye okusingira ddala okuzannyako n'abaana era ojje weetegereze buli lw'oba ozannya n'omwana omukyala aba wabbali ng'abeetegereza ng'afa essanyu. Kisanyusa nnyo abakyala okulaba omusajja ng'ozannyako n'abaana be. Then akasonga namba 7 okutambulako mwembi around ku bigere. Yes, teweetaaga wadde sente oba nti 12 ne bw'obaamu na 10 tambulako naye ku kyalaawo ku bigere nga bwe mwogera ku nsonga zammwe ez'omu maka. Katugeze kawungeezi, mugulireyo oba bunyeebwa oba kasooli mutambule nga bwalyalyako nga bwe mwogera ku nsonga zammwe ez'omu maka. Kisanyusa nnyo omukyala omufumbo. Ensonga namba 8 okufissaawo akadde n'okubira ku beewaabwe n'oyogerako ko n'abeewaabwe naddala omuntu oyo gw'asinga okwagala ennyo katugeze maama we oba taata we oba muganda we. Kibasanyusa nnyo. Ensonga namba 9 okuweerezangako akantu ewaabwe wadde katono katya. N'ensonga esemba y'enkulu ddala okumusitulako oba okumulerako mu budde bwammwe obw'eddembe. Abakyala bakyagala nnyo. Tereza Makago.